avawa okuddawa nenga sina mubalaga ku mulundi guno ani gwe nina yavawa atusewa gye yatandikira ne wali kasoke nyingizeo manager nga nsanyusa okulaba nange nesimye okusingana omanyi wenjogeresha manager abantu bebuuza lwaki ayogedde manager amanyi amatufu soko gababulire erinya manager keremeri ansike yange eyokuyimba nayenga jenere erinya eryampebwa eryekika bonna bantu Clement kati keremu eryokozesa mu kuyimba manager kereme kati erinya Clement nalisalako olwensonga nti panvu singa nagamba nti manager Clement Clement liba panvu napa abaliogera obotu so naye kati ogamba nti manager kereme ngolaba obosazeeko karwachi tebagamba manager kere ate manager kereme chiri simple nansanyo sokula ba nange nesimye okusinkana banango lyoti ndi mulungi amina munange ya kama mulungi ate bane mwebale ku mwebale tuwa mukisa guno amina ndi musanyifu kubera ko nange ku studio za BBS telefine ya banange mpuliranga checho wewao bwetwogera ku kereme yeddira te yeddira avawa kereme ndi musajja munamawogola tuli ba mpologoma kati erinnya bonna bantu lya lugero eligwayo litoloza bonna bantu welikoma welikomao tekuliko byeyongerayo kale tugende necho so oweddira mpologoma koza kabiro kama mbana akabiro mwe muba ba mpologoma anange kale awe nyinyi ngomamira sina bakutuka somulu late biliwa byatulete ndo nako ralero kasokemba we tuba katuno nnyo ku muimbi waje yatandika kuno sazaomba we omukulu omulevi Levixon Musumba tubabe katuno nnyo waje yava ne sawe no wali sibi wambu ne Jessica Music yatandikira ko ne kalike sawe no tulabe ko okay, kale chinyumya nyongo kusinza mukutadde mu nyimba abamu ku bantu abatamanyi kusabanga omukulu wa Ivan K bwaba ali mukusabira mu luyimba kimwanguira kuba abasinga bwafukamira okusaba asumagira yanyumiza sibigambo byange sagala kusala program kiri kitya kwetu kyali ndoza mu mulayo tubalaga katono nnyo wajavudde ne sawe no wacha tuse man of god omusumba omulevi kale nchali ne kereme manager naize mpuya njamuita kere Na kijakola kamuita kereme manager kereme nchali nayo ogera kukiriza kati nsoke nkange mukatono nnyo bwemba nkomyewo aitusumulule emboozi naye atubuulire ayina nnyimba ki ayimba gospel ayimba byansi ayimba biriwa mufumbo si mufumbo walobye njagala okumanya nno okusinza bwe mulabye kankomyewo tovaako nga balimba bayaye bamanyi kulya sente n'okucakalanga tete bakuzimba so no wange kwenina omukwano gwandaga kususe walai kumese chovola banyirira lengero lususu lwalina taba malaika ngava mukulu kubanga yalungi wanyo buli mulungi namusukako chovola bansase womutwali Bana sase wo muwase, bana nge sase wo mutwali, mutwali dada. Zenonya sente, sichanonya bifu byala. Nafuna basinga. Nafuna omwana, mali lafu kale bana. Nafuna basinga. Omwana ona njagala. Bino byenyirira kano simalala banange naye love nonya sente sichanonya bintu byala nafuna basinga nafuna omwana manyi love kale bana nafuna basinga omwana ona njagala mpulire ntembe muli bino byenyirira kano simalala banange naye love Chusiso bula mubanke jempita mbala babane gomba nsaba munsonyi we nafuna namala kereme wawe sitoma owange we nafuna mala
She's my one and only. My lovely angel. My sweetheart, pretty girl, good girl. Vyevyo, gwononya sente. Sicha anonya bintu bya love. Tosha anonya bintu bya love. Naye wanatuina anonya oluyimba paka talufunanga. Yani. Walwa anonya oluyimba. Ajadufu na tugenda musabira. Wewawo, tusanyuse natera okulaba omukulu manager Kereme. Nange nesimye bannaye nate okubeera wano nammwe bannange BBS Terrifying ebeewo era bannange enteekateeka eno yonna gye mwateerawo. Ne mugamba nti fresh talents nabo kabajje tusobole okubanga tubajjayo bannange mukisa gw'amaanyi. Amina. Manager oyimbidde bbanga ki? Emyaka ginyimbidde nno mingi. Kubanga okuva butonga nnyimba. Okuva mu butonga nsoma nga nnyimba. Kati oro kuyingira wano ngo otegerera dalala. So kati okuyingira wano serious business ene yokuyimba. I think ndi myaka ndoza nge 2-3. Kubanga professionally ndi musomesa tubadde tukakalabya. Oh somesa zawa. Ze ndi musomesa naye nga COVID yatusomesa bintu binyere tugamba ne obanga oli mukino. Ndagora ye COVID yakuleka kyeshimu. Tasobola kuleka kyeshimu. Ehewe wavirayo. Savayo. Wakolotia. Jetuli. Partly. Nenga olokuwa nti mbadde muwandiisi nga tuwandiika nenga fete tuyimba kati nasala okubanga nange nkola ki kankuze katono nyema bega wali mu kusomesa osomesa ki nze ndi musomesa primary omutendeke ya osomesa subjects choro zona primary teacher obera all round teriganti ato osomesa SST mbo osomesa byonna ogenda okufuluma mutendekero echambogo oyina okubanga oli qualified okusomesa all classes. Rachel Diagama, tulaika nga bakubachivu, katenze mpakana. Ndabanga kwa laika nga mtu. Nze kilasi yangebera. Nchamufu. Nchamufu nyo. Anti ngomu yimbi. Ochitege, entertainer. Yeah. Kale, ngatege demu masira kusonga joba docha tu nyonyula. Wakabera musike miaka ebiri. Ebiri kwesa tuwa. Sofa tu inawe nyimba mika. Sofa inawe nyimba katinga mukaga. Ne videos na akakwata kwa biri. Okay. Wakati na project ndali egenda okufuruma video endala. Oh, ne mu studio je tuli tukolera ddala. Tutunulire ku bayimbi sofa bali mu industry. Betu sans bo sansewo. Ali wago bado tunulire bange lyo. Nogamba ne mbutufu mukama nantu sako yo wali obakale ono gwenjagalo ntunulide ono. Okutwaliza wamu abayimbi bonna na ddala engeri je nyimba music abamu gwe bakaza account music oba music wa band. Yes. Wadde bamukaza account wa band. Na ye abantu generally abazze bayimbe nyimbe zo ojukira Old Eagles production however bajira mune bakola golden ya mune basigala yeri abantu obankoledde nnyo emyaka jonna sola yo techan bade kirungi kusola yo mukubanga abantu abo bonna bako ne choice lero banange yali Eagles iyo naji omanyi ya bade bayoge nakuba ko golo no bonna bantu bange tugambe te sawe no bonna kwe bali bova wakusaba collaboration okuva mu bonna boyogedde kaba Eagles ani go andi sokedde ko kusaba collaboration nyizo okubako omugwenjogera ogeza nga papa kubanga ntero kubera ko naye era na yampadde omukisa gwa manyi kuba buli lwembera ku papao nchikuba era papa misa papa sport kwetu papa sport yao kula ba Terrifying era ko era wonyo era papa ampadde omukisa bambi we wao buli sheberawo tuberawo ne tuchikuba era abatuwagidde bambi tubebaza. Oh kale cha kabinyo nga sinda bakuyita luyimba lo luddako kubaka twaga twaye ku luyimba lulala olupia roli nawo bwaba mwano kita shububu ekiriwe kito kapya ke kali okata soka abantu obasaba obuwagizi bannange abalaiba BBS Terrifying mbasaba okumpagira era nene yongera okwebaza aba abampagide yona jempise kubanga bogende machi ndiyao. Nakati chemanyi kwebali bagamba manager Kereme bogenda wanebulaga bulenga bulaga wonna okumpi ne forest park we mpanga alira bayimba linyaliyo botuka waga manager Kereme era kati manyao side yao na ebulagao batuni nze kati so obwanzi baba mpadde banaye mbwebaza era neyongera dalo okunga bana Uganda nokubasaba mu buwombefu nti mweyongera okumpagira nkakasa nti waka wali era tujja kuyimba nange mulaba emikolo oyimba emikolo nyimbira ddala sigumuse ebiri gyonna gye ntuseeko oba kwanjula byonna byonna bachi byonna oyimba
Bikubira ddala era ngenda gukuwa kansoke ndaba kayimba kanaka katukalabe kali kali aitu komeo temubako ya manyiwe najja nawe ya manyiwe wajja ya manyiwe wajja oya kuwala nansabo mugambe byalika nyekera bwerere babanga ya gamba pere muli bawama nyine nokubera mukama ya manyiwe najja Tinawe ya manyiwe wajia Ya manyiwe wajia Ntio ya kuwala nansaba omugambe Biarika menyekera bwerere Babanga ya gamba dayano Liba wa manyoli no kubera Hey hey Dine manager kereme Reru imba gomu wandisi Nzemu wandisi nyawo Otulotia onoloza kubigambo webi to sinzira kuchi Ebigambo tuita mumbera njinji Nembere nsenu jetambulira mu Ofuna just topic nga woganti nsomesa mwana no manya topic eno no tula noji kola kembozi. Ya no wandika. Oinako bo wandikideko oba sofa gwe yake wandikira. Ah ninako abambe mpandikideko katina team jenze ntambula nayo bajita a music tulina tetawo. Eh tuandike nyima wadete Timunazira na ya baana bajja tugenda balita mujja kuwanga muri ya mwezi tulinze iranga bujewe tubagamba nti olunaku luno rocks atulubalwa mwe fresh talents bagala okwongera enso kubanga ebategeera omusajja bagambye Wuuno nti yabadde performing akola byakola na at least platform eno eba kune kye kuongera ku kale tuongera okwebaza okujja ku telefaina era obugambo bwo busemba yo batumire nako bannange mwenna abanda ba ku BBS telefaina Mwebali nyo kutiuni inga atemu wagiri dala TV ya fe wano. Tuli wano. Obwa kabaka. Soso wazanachi. Nalo. Wetu gamba. So, banae, abebu laga, wakumitiana rodi, ligase akademi manjimuli yao, umutulaba yao, kusumiri ya fao. Banae, mwebali kuwagiri abu wagizi bagi, banji soa kutumira bonna kuba malayo. Kwa hina ngati katimbalonde musechi nomu, so wala bama layo ya dala. Abantu okay. Bandazo wagizi, na ye chisingira dala. Kuba kwasa mukama katonda nuko ngira oku okola wanga buli chimicho nakitambula nakola chi mulembe ngondo gwe tulimu kunyikira chimicho tambula nakunyikira yeah. Ani agolola agolola mama abana jali agolola mukone ko mama abana Grace kuba kazake ya mama Blair yawe bulaga bande msajja mu Mabula, bamita Grace, era wali alaba. Kino akikoze mu butufu si kya bulijjo. Omuntu omubuza no omuntu akute waka amukuta ku mugongo. Munange natuyana naye omusajja ali yanguyiza. Nino kumwogera ko kubanga wali. We wow. Tankoze bubi. Tweyanze ge kanyongere mbajukize mwena mwena aba paramedical international paramedical school abateka mwensimbi era bakujukiza wali emayagenda wo solo kubanga okuguka mbya nursing ne midwife mu mbera yemo hana water era abateka mwensimbi wobula ari ne nkujukiza honeypot era nabo bakutegeza gwo mchara agala kuba muyonjo ke kwateka honeypot oina yakatalekeka akatalekeka nzeni promoter wangalia ibula promoter yani elinyi ibula nda kali wabo elia wali wansi ku reception wali Wanyama sengere so, manina atema ganga kati ojira no giro kumano nyako. Achaa inabala laba kwa saganyanga bobi manyinti wa promoter babira na jino na jini nesete kati. Mwina nyingi. Kati na yali yao achaa inabala kwa saganyanga. Nesete ziva sumu. Bewa yao. Dunia ngatoli na kasente. Panange ngatoli na kasente. Kovula mububa buviva tayibange awatali rupia.